Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbalamusiza nnyo n'abatali basiraamu, mukama ibazibwe. Amannya gange nze Saava Karim, era ng'ekindeese wano olwaleero njagala kwogera ku bantu abeefunyiridde okubba ettaka oba ekibbattaka mu Uganda. Nagula ettaka mu ggombolola y'e Nakaseke, kyalo bakiyita Namusaale, ku mwami Muyomba Fenikansi mu 2008. Emyaka giyiseewo mingi, saasangako mutuuze yenna yaddowa ekibanja, era kwa ekibira ekyaliko nafuna n'aba prison benayogera nabo ne bajja ne basaawa. Naye kati neighbor wange gwe bayita Kaggwe yali akyaliwo, yali mulamu era namwebuuza nako nga sinaba kugula, era ebintu ebisinga twabikoleranga wuwe. Nti n'olumu bwe nali nnimye kasooli, yalina ebisolo bye, in particular embizzi zaali zirya kasooli wange. Ne nkubira chairmani yaliko, oba yali Mikaili. Ne mukubira chairmani yaliko, najja n'atutabaganya, era ne tuterera bulungi. Era omwami ne bwe yalwala, bamutwala Entebbe eyo saidi, ne njogera naye lumu ne ku ssimu. Naye yafata ng'ambyeko nti oba alina akantu konna ke yali amanyi nti ku ttaka lyange. Naye weeks ntono nnyo emabega, waliwo muto wange Saava Kasimu abeerayo eyo. Yankubirako n'angamba waliwo abantu abazze ne bagamba balina bye baagala okukolera ku ttaka lyange. N'abagamba bawandiike ebbaluwa be baani, naye ne batakikola. Nagenda okulaba omwami eyanguza Muzeeyi Muyomba, nga naye ankubira ng'angamba waliwo abantu abaagala, Abachayina baazuula ejjinja simali baagala ery'omuwendo ku ttaka lyange, naye baagala ddikozesa. N'ansaba oba abawe ennamba yange, ne mugamba nedda togibawa. Tujja kukyogerako nga tumaze okubategeera be baani. Kaakati kumbe chairman ndoza bwe yawulira nti waliwo ejjinja ery'omuwendo n'apanga abantu be, kuba nawulirako nti abeera mu byattaka. Chairman oyo yekaye ye wa LC1 wa Namusaale baakamulonda. Naye ka chairman ndoza yakwatagana n'abantu abala ba bulooka b'amataka ne baagala okubba ettaka olw'okuba Saava taliwo, ali mu America. Kati ne baagala okusiba muto wange, ne batiisatiisa awo ne bamobilizing abantu baabwe okujja okulaba nga balitwala. Naye ettaka nalifunako ekyapa dda, nkoleddeko emyaka gyonna tewali na yali azze kugamba nti wawe. N'olwekyo nkubiriza chairman oyo baakamulonda n'omwaka emyaka ebiri teginawera nga balonze ba chairman abapya ba LC1 ave ku ttaka lyange, siritunda ate saagala bulooka noonyeza muntu. N'ekirala okwerimbika mu mannya g'abantu nga Jeno Sali Musale, simanya tuli ba NRM, ebyo tebikyakola. Bave mu mannya g'abantu abakulu mbu ate nakalema simanya tumumanyi gye tukolera, simanya biki, nabiwulidde byonna. Naye abantu abakulu nammwe mutegeere nti abantu bangi bakozesa amannya gammwe okubba abantu. Bwe baalabye nga kuliko ejjinja lye baagala, kati bayiya kubba. Naye ndabula chairman LC1 Namusaale n'abamu ku bapoliisi ba Kapeeka Police Station abeekubaana naye, n'omwami bamuyita Kiguli ali awo Kapeeka bulooka naye w'amataka, nti engeri eyo si gye bakolamu ssente. Era nalagidde dda looya wange omukyala Sauda Nsereko owa Nsereko Mukalazi and Company Advocates abawandiikira ebbaluwa baviire ddala ku ttaka lyange. Muyomba talina ttaka, ettaka lyange. N'olwekyo mbaagala nnyo. Naye n'ekirala, omuntu okuba ng'oli mukulembeze ate n'otandika okubba, tebanaba nakulonda myaka ebiri, otandise okwefuula nti okola ne Nakalema. Nakalema baakamulonda, muleme kumuleetera bizibu. Assalamu alaikum, Kabaka wafa wangaale.